Twakola endagaano omwaka oguwedde era ne tugamba gavumenti nti katukakanya abakozi bonna tojja kuddamu kufuna bibinja by'abakozi kwekalakaasa wano na wali. Era ndowooza tukkiriziganya nti ebibinja ebyo ebibadde byekalakaasa bali tebikyakola ki? Tebikyaliwo. Kakati ekiwandiiko kyaffe nga kirina okuteekebwa mu nkola naye nga sayidi zombi zimaze okuteekako emikono. Sayidi yaffe ku lw'abakozi ba gavu, ku lw'abakulembeze b'ebibiina by'abakozi aba gavumenti ne sayidi ya gavumenti. Ekiwandiiko ekyo twamala okuteekako omukono. Naye ekiwandiiko ekyo kiwagamye. Community Development Office yayita mu byalo bannange mulime ekkubo bannange mulime emmere bw'oli emmere ennungi lweti ey'okulwala esalikako kati abandigenze mu ddwaliro nga balwadde enamba ekola ki ekendeera yandibadde nga talina training n'akola science n'afuna obwo obulwadde bwazimba twereti ate tajja kulwala kati yenamba ekola ki kati oyo omuntu asevinga gavumenti ku ddagala lingi lyandiguze mu kujjanja mu bali ate kati yo gavumenti egamba nti yo talina mugaso ensonga ze baleese oludde tubadde tuzitandiseeko twaziraisinga ne floor ya parliament nga tumaze okulaba nti budget framework paper gye bapresentinga emisaala gy'abakozi gyali tegikyuseemu kiba kitegeeza tewaliwo increment yonna eyali eteereddwamu. Some lack of communication ne departments ezimu kubanga ttiimu tezaateeka mu nkola ekintu kye twayisa. For instance twayongeza omusaala gw'abakozi aba science by science na abatichinga science then mukati muzinyiji muri manasezi waliwo local government workers waliwo abasomesa katikati gulize zimu is jumping that's reflecting banabo ni bafuna kati chazi bagenzo chizuru tichi budget je tuliko so for what is captured they are also forgotten and yet bitwa tusaininga collective bargaining agreement bala ganti bajja kubawa